Nzeba so Emmanuel. Wenjo gerira, ntambu demu kondi sadizeno mbetundu vya ukuhamu. Nenonya kumusajja ya ima nge nyimbe zo mtawana. Agena tubu urilako kupigena maso. Up to now. Nyimbe imbe zikuwa kuta government. Mkulu Hassan Ndugu Nkwaniza. Kari tatu. Na insansu kula. Waliku mkutu kwa Uganda lifestyle. Nzeba so Emmanuel. Ndikiria. Insansu kubanga kuendi. Avala pa mwena. Mwebalo kutuwa gira. Mwebalo kwa gala Hassan Ndugu. Ati mugene maso. Freedom Fighter, number 2, Uganda. Number muyani? Bobby. Ade Museveni ya bachi? Anti Museveni, yaliko Freedom Fighter. Mbela eliwo, ya mshara Madina Hajat. Okugama nta agala kufuka musumba. Oluza ati? Manyi Katonda, Katonda si musiru. Bwabanga chaveri Katonda nga yachigere kanti Madina alibera ko musumba. Aja chikuba. Nibu wabanga Madina achikula luwa kubanti wabaloko le kayanja simanye bamusanyu siza kanyingiro usumba endi gatebaja zisiri walida kubati ntibu mbwechache fuke chidukiro chabono njimbo buli anamalo kuono na jafu kwa musumba yabisoma wa kiliza nda sorofu kwa musumba asobo la senga baba musume sereze miaka umanye chilesa Madini okubuza abantu kwe kubango soma Bible nota jitegera no soma Qur'ani ngabye yugira tobimanyi kati buza Madina yali yebuzi zake linyalili yedini litegeza ki Madina kibuga kya Abawarabu mugaso kyokutuuma ekibuga Shamimu byo bisesemi asa dumporogoma asa ni kitegezo mwana mulenzi zola ike ndusu chuvula nze nali eje ko nze nduga bamweyana kitegeza waliani asani nachinonyeza nga kitegezo mwana mulenzi zola ike ndusu nende eje ko nze nduga bamweyana kanzire kunono kadwa foso mzamizi asimu samizi omanya abantu bategira kibaita kusamira esabo kitegeza sinzizo abantu we basabira bogenda mu chachi liba sabo bogenda muzikiti sabo bogenda mwekerezi ya sabo ochegedde liba sinzizo katika nkubuze ngoga Madina agenda kugenda asabe Madina amanye wali egeyena ataji manyi akuza agamba mugambe eri muguru negeyena eri mu Israeli eri dustbin kunganyizo lya kasasiro bokerawo tazikira Bwebala bo muri otuguzikira nga baguba guchayaka ne bayiwo omulala omuzungu nagamba again ekivunura nti omuliro gutazikira muvunze ekyamadino kwagalofuka musumbo chikubye tusagala kufula ate kya kiki kivula kidukiro kya bononyi okuleka nsaba abasumba bamuliko bamutwale nnyo musomero asome Bible study asabe nnyo Katonda mu omwoyo wo kubikulirwa nga bwe yamumpa ategeere kibaita Bible bwana kitegeera omanyo mulokole ye mtu agamba nsi tusinza moyo omutukuvu n'omubuzo moyo cheche awoza sisinza mizimu kyoko moyo kutegeza muzimu omoyo mpe ugwe muzimu ategoza sisinza muzimu kali basoke bamanye bye basabanga tebanagenda kufuka basumba mwabize nnyo nakuzino omwe naku abadali amere nakufuna wa kusula wafunye wa afunye chokola bigero kwa afunye chokula bikira manyindi rwacha inzo funa cha magero na akireka ona atwala mu ekirala atemanyi omulokole bwalota ekintu ekyeru nga chamba debyeru agamba ndose malaika nebo asango musambwa mukubo nga kwamba debyeru aduka misinde neera bilanti gwe guligwe yalota kwafu musambwa je nabanga angel malaika bili bya bazungu bino nyimba afrika waliola byeko Yesu ngalinya ku mtu gwo muntu obanabi Muhammad Neda. Tasobola kubanga Yesu aina kulinya abayudaya. Jempewo zeri. Wanawafe aineno balinya. Madi muwarabu aina kulinya abali wano dungu neba mwena bebalinya. Kati tusabe Katonda. Nze njagala nnyo omuntu asabe Katonda ebutonda bwaggulu. Ochegedde? Wano wansi akirize nnono n'obuwangwa. Okay. Kubanga ennono. Bazivuula naye abafirika bafirika. Omuyindi tasabanga muna Uganda. Omuchina tasabanga muna Uganda. Omuchina azikanga mmwe. Neda sebo. Kubanga bwazi bwayo kyo muntu evali teeka mukasuwa na sa munju na iwako ne kumazi. No muhindi bwakola. Kubanga zili nono ne mu mwefuda abazungu muli bafirika. Kati Madina nga tana genda nchiganya asoka asome tana soma dini. Asoka asome bitaba ja kubuza endiga. Naye bwe yava mu nsiko na powa. Kati dijimu ye yalwana omuntu bwakula. Aba ino okuleka abaana bazadde bakoleki. Kati yatulwani ya kitufu ya lwana era tumwebaza bye yakola ne waliwo ebikyuse bye twaite tusubira nti bisobola okujanga wali for example mbera mbi mwana mbera mbi
embera mbi era nze ne unya bana Uganda benyini olio sanga luliba wange 10 nyo musolo eh oli kamunyene mugoba na duka na agwa ne mutoyo ro kuba duka lwangu menya zoka mwaka bwe balwana bagujewo kati buli kyogula musolo tuwa kumbi mitwalo na mitwalo ja Uganda andole nsebe kulakulana ebe kulakulana ku chingo sura njaleka watsala wa kuzimba bizimbe kwa bana obafenja mbunze ngulia na mago etiobo mbunza na akedi ebeleko ninako lumu nanga katono kemfu na kemuino kunde kera bwe manko ze lonchi katitukola lonchi nosa kalendo osasula kanso osasula chifo osasula bichi security ya wajo uwo bukade no bukade okukukuma ngate yajja kuuma bana Uganda katinze nine bintu byene unya buli muntu muna Uganda inenda ga muntu aba mugwira kakasa Erenda ga muntu tugenda zifuna nimu na Uganda ngo inenda ga muntu zenenda bango mugwira kubangirina kubange rike expired date kale kakati otegedde olunyo sa Wise Freedom Fighter njagala nyo kushifting ano omuyimbi amanyikidwa nga Hajat Madina waimanga na emu revival band abantu bandi agadde kumanya soko tukwede mchifana revival band yalingetya mumbereje mwaberanga mwagala kubyatu nyigirizo babirunji bitwafunamu soko mbulide byogena bingatira wamu karangiye kubirunje cyenyinzo kuogera ku revival okay. Revival yali bandi esinga okay. Ato musajja iganze yo chuvula ato mpulyanga ko sobola mugamba ko kibicho ne rabo omwogera ko ngukuba okay. Olwensonga nti yetata wange mu music okay. Gwo muntu eyajanga ndi mukuru kiringa abasiramu bambuza lwacho imbere omulokole ngoli musiramu nimbabuza mwandayirira nine emyaka 3 kati nine meka Bajagede mfumizo lu imba nine miaka 3 mwanta ira nyine 3 wakanda ba kati atemanyire yige yanzi ja ku street nga sika chute kisina promotinga kati neba za nyo igokola revival atemvumirira nyo na byo lwo butategera igachi yakola kuba na biye yali mama mu kibina yali agamba promotinga mwana yoteka yono teka yoli ekibina kigumire nze nsoloze ye yali ayino tugabirako ne nasula olwesa kubate yalengera byancha nabbi buzubu cho obaja nabbi omukasi guliko buzubu cho bwaliwo kati newe mubaba na maulire gobo jano zimbo mutima kuono no zimbo mutima jali kiregeza mukama wa mwobo gena mule mesa business egwe kati nabbi teyalaba manyi gasa ni nduga teyayawula mugwanya teyalengera manyi ga muganda webena yalengera kimunti abana abantu alake ekifo Echecheche cha sio kunyize nyo kunabbi kiyakole cha kunyize. Anze samu nyigira kuba mwagala nyone waja twebonga kone cha imugulya netunywa. Okay. Na ye chena munenya samu nyigira obuta dengira future. Okay. Kuba senga tuli ba manyi nyo mu Uganda. Osongo when you ngendo chisultami. Nandi agado kumanya chichi. Echecha singo bacha ankala nyenye chibino tukokutuko kusana oche mali muzimbe nyo. Andi chibine cha chanya wabakazi bazibu. Era bobanga oli musajja buli bwokola business todiranga omukazi omukulembeze nnyo ndo omuwadde obwa manager omuwadde obwa okukulira tomukkirizanga kuba muwabuzi bwo aba mukazi wo osanga omukazi yali abasinga okumanya ekyokola tenga atusinga kati yakola ki senga pastor yali yale ya pastor yatuka ekiseera n'agamba njagala asani ono musajja kano nkalabye mu future njagala nkazimbe ke kabakabeera ku mutwe waggulu nabbi ono ayimbe ennyimba eza gospel njagala nsoke mulimirizeemu mali mukomyewo neza alavu kuba nabbi yatukeseera ng'abantu baagala ennyimba ez'endala ninga ali gospel yekka kati ate pasa yagenda ayagala muzaamu asitule ffe nabbi akomerewo mulaavu nabbi yalabanga gwe bagambye nti tukutadde katupromotinge bano ekigere ekirulu kyakyankalana lw'abakazi madiina takolagana na nabbi simanya yajiani jaki babiri asika omuguwa buli mukazi asikaza wuwe omanyi abakazi buli bwalaba ekirungi ayagala akiddize yekka Kirungi kye kyalo kye bali bagala okusikambulawo. Anti pasa yigalinga muti muyembo ogubaze. Pasa yiga mulaba ng'omuti ogwabala guliko ebibala buli muntu ayagala oguliako. Pasa yiga yaviirako obuzibu. Kabana ffe tulina ba upcoming ba vangeri. Okay. Asanga asani yasuze enjala naga pastor oyo fala. Lwaki yayimbye gy'otamanyi nga te wabagaana nze sijja bikola. Nolaba fala nkuba embwegobo w'ekiwempe mbu ate gwayina ennyama oleeta amatu. Okitegeera. Wewe bitu bwe byali mwalinga muka kuyege awo nyini ekibina mukisulawo mutoke akisulawo yiga yatuka na gamba mpomodde muka nkole tv kuba yaine biroto bye okay. Te yakisula yakiwumulamu abantu babule kunyimba mbyazo inawo kati nino limba lebayito obulaga javu bwa bakozi lwaki mweraga jalira
ekisibye bana Uganda mu bwavu bulaga jafu eh premier ngire wantu imbere eh gandire ababode mubere nechisa mutima mututire swalo lokwagala okufuna atwale mbiza kuyita nojivuga ato bokomawo ajati nakutumia imbo mutwale ku muziki tya asale avafuna uzu atula wavambizi ana salati ya Allah nasima ene ku sharia kuliko ebyo yabyengulube abaloji mutu peke ensimbi niyo tuka muloji nokaba na maziga osange suka zikutene empombo ngebikwe bilimu ogamba majega gwanga ba MP abibizinga chembuza kiche kibaweso omusala gwe gwanga tozimbe lugudo kuboli kunyanja life jacket yabantu bebaze egulira tokoze eri ato ndirisa bazabana ku toina ambulance abantu bafira mulumi temuzimba toyi bagenda munsiko temulina dwaliro liba lya dagala lya bulumi dagala libera lya bulumi ekegere kati just njagala nyo buli muntu nayimbye ku nsobiye naba mawulire nzija ba presenter ba radio muntu sobera wakadongo kama mumu wolu nakulwa sande unakulwa sande mumu we sawemu sawemu ne mukuba mweza abafunga atafetu kuuma kadongo kama mumu bezao bulaga jevu bwabakozi we bamwise Hassan Nduga gwe bayinaye mubirebulunji mwera banze basomana ku Uganda Lifestyle.